kati oli yaweese emmotoka n'abalumba ku mukono gwabwe emmotoka ne zambalagana ne ziba mmeka akabenje kano kagudde mu kibaati wakati wa Namojo ne Namataba ku luguudo oluva e Kampala okudde Jinja nga mmotoka za buyonjo ssatu okubadde Ipsam Nuwa ne Primom ze zikanyigiddemu. Abasatu abafudde badde emmotoka ya Primom nga kubaddeko Kayongo Martin Tugume Rogers nguni atulebigizi bya sini y'omukaago omwaka oguwedde ku Namiryango SS ne Alan Byarugaba nga bonna batuzibe makindye bangambye abaana bafunye accident kati nga tumanyi gye bali balamu tukwataganye ne munango nga tujje tukoleki labo babalamu tusanze bafudde bagenzi Jinja kwesanyusa besonzeemu ssente bakavaayo emirundi ennaku nga nyezisa. Abala bafudde ebyansi edirisa nga omuvuzi wa Special Engineer nga yabadde avuga Ipsam n'omuto n'abakoza Amina Oduleba yiti yavuddewo omuvubuka yafiiridde awo bagenda yiganga okulomba ebiwala n'abazeyi bwe bali abavudde eri kulomba ebiwala bagenda. Abasimatuse n'ebisago kuliko Nakiwine Mage, Afua Shivan, Regina Namatovo, Ngawekyeba ne Nanzire Edith, Namatovo Iva Abekiri Gomba, Ade Mmotoka ya Nuwa, bano bali batwala mulambo gw'omwana wa munnaabwe mu disitulikiti y'Etororo. Walo n'omwana Ntemisigini ya Simatuse nga tafunye ebisago by'amaanyi, wadde nga nnyina Afua yamenyese amagulu. Okusinziira ku birabiddeko nga kabenye kano kagwawo kavudde ku mugga wa Primo eyabadde ayisa lukula n'asinga n'Ipsam ne batamalagana bwenyi ku bwenyi. Emmotoka eno yennyini yavuddeko obuzibu yabadde egezaako okuyisa tulera ng'eva Jinja edda Kampala naye nga ne tulera gy'eyisa naye eva Jinja edda Kampala neremerwa kuyisa netandika okulaga eri ekika kya Nuwa amataala erina debbali ate nga nona amaze okulaga okuddebbali nezifesinga kakati ate waliwo emmotoka ekika kya Mayika nga naye eva Kampala eva Jinja edda Kampala naye neewa yasanze ngaeziva e Kampala zimaze okusiba mu kkubo naye neddamu neekona kuli Ipsam eno. Mukasa Kivombi yakusakidde guli eno ku Rwabukedde TV1.